Yo Gundam, yo get it! Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Uganda Byogere, yeraje sinzira kubate ngo tulaba, kubirizo subscribinga, okusharinga, commentinga sakono kubonyisa enjiri ya Uganda Byogere. Tuga mantuli nae mwuri mbeira, yoku kwa tirako kwa analysis, kutanikile nsongo, kumumbolile nsonga, sakono kuga tirako mwurichimu, yonajyo sizi lukua tengo tulaba. Haba tulabira mu South Africa, sija kuwa kuwa tenga mbebaza, mugana nge SN Powers, Tash Madam, wewa nye badia kuwa tia mtulaba, nebunda mwuri na bao, Madam Robin UK, wewa nye badia kuwa tia mtulaba, haba sharing, kutambi wano ne wali, mwuri ya dalomu ni mwuri mwuri. Nse kakala mde answer, nine mama, Ojamu ita nazara wa Daxkala, nazara wa Momo 19. Mwendina ye, kwa tugeno kwate ya tumulungule nsonga. Iliada langa yumazo kwate ya bitusukako, tuino kwate ya tunonyako kubakuru. Matuguri leko, boba nsonga zinubazi sivi inga batia, iliaba zisali ndema gezi choku kwate nga zeguka. Wanga na kute kwa gara baso sonkerira, na kubabi ilanga tuwa limeza maulide, wabulu kujia kukwate nga tugata, Momo 19 mkwano kwa fe, Dax Katiro mkwano kwa fe, bwona tuwa agarizo kwa tenga wali wa msosi kutinkula, ntaru, mayanga yana mtu yengira, msoja ya gantu, mlimo kwa kutinkula, wayangala kutinkula, mtinkuzi vyo none, senevita. Chino nacho mtukirize, tuchukwate kwa tumanyi. Mamu, wala vikide ku mpewe nyingi, na kula vieko ku ankati, ne kula wako kwa ku live wire, ne kuhuli lako, iwantu ya uinjavu. Nengeza kwa kwa galo kujokuno nyako. Utubuli leke nsonga zinigidi waziri sivi ngamu za mtabaliyo. First of all, wetulina ye chitufu ya Zara Dax Kate, oba oina oliwa Luganda roa mamo ya Zara Dax Kate. Nzi Zara Dax Kate. Kweba likuzara mwenzi. Omuka kamu, omundu mulamu, tukututwala. Na yeku vigenda mmasu mkasera kano insi, etani somuli sivi nganga, omundu oyu atukugu ni mchala, abonya abonyo mchala, abachala gubata wanga alana ye. Eli haku laba hao, mwana wa chichipambo ugira konga sichitufu. Mwema guwa mwema. Siso wala kusali lao mwana ameti chino sichitufu, chino chitufu. Nange nazara kuzazi mwana, mtefao. Na ye, mungiri mo wenda rugembe wanda beko kumikutu na milala. Mwuma uli lebazi ni wangambe zensonga. Nene zensonga? Sizi maninyo kubanga bali bafumbo. Uli lo? Bali mbufumbo wago. Bafumbo? Hata si bafumbo. Baba ni bafumbo ba bafumbo? Bafumbo, zera maji bafumbo. Raona. Kubanga? Nyeze esatu na lichibuli. Mudesemba wana. Na lichibuli nga seka oo wabandu. Kacho nizo kuna matisi, bafumbo. Bafumbo. Tuwe naba gaulira. Ama ulire? Naga ulire. Obate naba kubira wakonga mwalao agenze kumutimba. Katemu kula mwina ni smartphone. Eruwa. Jirabi yao smartphone. Nila nalabi kubantu wa mwina kajia basuru kubate nga wali update diye mwongi. Nage smartphone, uteko kwanga alage kumwalao nga atadeko amsingo. No doubt, tewali kugusa busa. Olaba bwanga ndi kumutimba ga. Ate sigenda kugunza page. Sizigenda. Kama ina bigenda mu. Ebyabwe sibigenda mu kubanga rush. Nja kulaba bese sana kola chi. Kati nange ndera ku page ya. Iyo ngo muntu. Ngo muntu. Yawe siti igenda. Mbulire wa wabiulideko. Mbulira. Mwalawo ya geze kumutimba gano wa Facebook. Na agamba nti, no doubt, si busa busa, wati wali kubusa busa, I am single, ndi single.
Otugambe mu December wali kibuli nga muwo. Ngenda kuzo mwezi abiki. Nga abiki. Munnange nga agamba nti katalina mugenzi. Ekyo sikimanyi kubanga ninda mutabani wange jampa kasenti tabi akyali bameka. Babiri nze bwe yali atambula okuva wano yajja wano. Manga nti agenda kukola. Ani. Mukamwana wa. Kati nze. Kati nze. Kati nze. Kati nze. Mwezi okuwedde. Mwezi okuwedde. Akubulira ensi gy'agenda. Tayakumbulira naye yangamba mama ngenda kukola. Kituufu era nembeera musanyufu ng'agenze kukola. Kubanga n'omulenzi yatambula n'angamba agenda kukola ki? So olunaku olwo nyinyini kitegeeza nti basimbula mu bbanga lye limu. Oli n'agenda eno n'agenda eno. Nedda. Omwami yali yagenda dda. Ng'amaze wiisinga bbiri. Ng'agenze. Ono ng'asigadde waka. Era nga wali ewaka. Era nga boogera. Nemubuuza n'angamba twogera. Era ngenda kutambula. N'omulenzi n'angamba ye nkimanyi akola ki? Agenda. Agenda. Okay. Wakati nga omwami wo alaga mutabani wo agenze. Muwalaawo naye n'agenda. Wayitawo bbanga ki okuddamu okwogera ne muwalaawo? Oba kwaba ababiri ani gwebasooka okuddamu okwogera nabo nga bagenze? Bwe yagenda, in fact yamala ennaku nga bbiri. Nga WhatsApp ye teriiko. Momo. Neddako. Ne tubeera nga twogera ku WhatsApp. Naye. Okay. Ate ye omulenzi sikozesa nnyo naye ku WhatsApp. Tukozesa kano. N'akukubira. Aha, ne twogera. Naye Momo tubadde twogera ku WhatsApp. Kati ndoza kitutte. Ndoza 2 weeks oba 3. Bino ebitandikidde. Nga tetwogera. Nja kukubuulira mazima. Bino ebitandikidde kuba byakamala weeks 3. Kati nze mbadde sibimanyi. Era mmwe abamawulire. Momo bingamba. Nkulaba. Mbadde sibimanyi. Mbadde sibimanyi. Kaakati. Muwala ono y'abadde atya? Buli w'abadde ajja ng'ewuwo wano. Abadde atya? Muwala abadde hambo. Ndowooza sirina kiyinza kye nnyinza mwogerako. Yabadde muwala mubi, yabadde muwala muyaaye, nedda. Abadde muwala mukakkamu bulungi nnyo. Era bwe mba nga mulina kye mmanyi nti oba muyaaye oba kiki? Akala kinze gyamu. Mbadde nzizeewo kati akati gwenza okuba ate ng'otuwulirako ebibadde mu ndoomi. Ebibadde mu kinnya mu mutima. Tabadde na buzibu mu nga ye. Tabadde na ye. Era nze neewuunya kati saawa okubiwulira. Nze neewuunya. Bombi babadde bulungi. Abantu bagamba nti wandibaawo akabadde okitwala otya? Nti waliwo akabadi kange. Ng'ebya music bibeera kuba balya ku music bw'olyako. Ate kati music wale bwe tuki. Ate kati music esaawa eno kankubuuza. Music esaawa ntakyakola. Akola. Kubanga. Yakimanyi w'akolera. Kubanga omulenzi taliwo. Owulira. Ali mu bende mu golodi. Mbadde simanyi. Ali mu golodi. Ali yudda. Bwe yakugamba agenda. Kukola naye simanyi biki byakola. Now. Kati n'omuwala era bwe yansiibula nti ngenda kukola nali excited agenze kukola nga tawulirangako okwo yadde oluyombo yaddeki ekiri emabega waakyo nga sikiwulira nga ngamba bugambi maama wana wenyini wentudde weyali najja natula wano netulye agenze kukola. Ninda kukola. Kati njagala ontwaleko okwo ku lunaku lwa bagiyita mmika bwe mwagenda. Ani yasooka okugamba ku kyali kigenda mu maaso? Ekyanika. Obabi. Infact era omwana we yasooka okugamba. Nti maama tugenda. Wamugamba otya nti omuwala mwetegereza. Njagala nkubuulire ffe tuli bazadde. Bwe tonaba kutuuka kufuuka muzadde. Lwaki onjagirize bw'otyo? Okyali muto. Naye ffe tuli bakulu. Omuzadde bw'akeera, omwana bw'akeera n'akuleetera omuntu. Bw'aba amaze okusalawo mu mutima gwe, si gwe omusalirawo. Owulira? Yes. Bwe mba nga nze musalirawo, ajja kutuuka nga bagamba, maama wa Dakisi Katero yamunoonyeza na ki? N'omukyala. N'omukyala. Ate ng'alaba bangi. Naye nze,
sina kumubuuza ekyo mubuuza musulumaganye yes kimubuuza ddala mukkiriziganyiza kubanga tekibadde kuba omubali eyo kubanga tekibadde kipya ate era emyaka ogiwasa gyegyo owulire babadde bamaze ebbanga nga buli muntu akimanyi mumu beeyagalanani ne dakisitateres kaakati era nga nange nkimanyi tibeeyagala kati yessaawa okutukuza obufumbo bwabwe kubanga twali tugenda mu ssaawumu owulire nga alina okugenda kuki ku lutikko babawo kiringa kiwedde ekyannika anti yennika lwe lutikko lwabwe lutikko lwabwe nekiggwa bulungi obadde oli mu nteekateeka yakufuna mwana nga gwolinda nabagambye ekyomwana katonda yasalawo tebakigamba muntu era nomukamwana ne bwomubuuza nti mukadde yali akigambyeko no kubanga sinze katonda nange bwe nali nfumbira wano mu maka mwene nazaalange teyambuuzaako nti lwaki mukadde tozaala yes. Era teyangambako nti zaala kaizi mane esaawa yatukenderezeeko ku katono omusic oba oggalewo ku katono tepa nazaala tagamba nti zaala oba sezaala gwe kenyini gwe weesalirawo mu mutima gwo n'ogamba kankole ki kati saawa etuze yakuzaala ate nawe oyinza okwesalirawo nga katonda talinasala ekyo tebakigamba muntu ekyokuzaala omwana ono omwana owobuwala ono ebibadde biyitingana nti abadde alina abantu abalaba alaba gwe ddala ddala okakasa maama tekiwulira nange nno kankubuulire sitera kuyingirira bufumbo bw'abantu kufaayo ku muntu kumutambulirako tebinkwatako kiba kituufu obutayingirira lwaki binkwatako naye kennyini ne bwokimubuuza nozanza okugana nze nazaala wange obadde nazaala muntu mulamu situukanga nze nazaala ayeesiimisa mu nsi kubanga nkeera ku makya negenda njiriba ekibuga kigambo kikulu nyo ekyo kyokozesezza n'oyiriba nenjiriba ekibuga kati nkomawo nkooye nkola byange na nenkya nenkeera e Kampala togenda akuwa abadakisikateeru ogendayo balwadde wagendayo okwo balwadde wagendayo okwo balwadde olina okugenda okulaba balwadde naye kati ng'omwanawo teriwali budde mbu njagenda kukyala ebyo ebyokukyala e Kampala tebiriibwo muwala we yali atya wakyala yookwo si muwala mubi kati omugenyi bwajja olwaleero era omulagirawo nti oli mubi muganda wakazeeka aba wakazeeke maama bambi talina mwoyoni kibi kye yankola era nakati sina kibi kye mwogerako nze era ye bw'aba asazeewo nga yeatukooye aba atukooye ku lulwe naye ffe nga ffe ffe tetumuyinaako buzibu ffe tetumuyinaako buzibu era nze dakisikato naga nti maama ngenda kwegayirira morin ngayakyamwagala mutima era mugamba mwegayiri batabadde na buzibu bambi siina muyinaako buzibu era tabadde nabo oba abantu eyo bali bamulaba nga babina kye bamwogerako naye ffe tetumuyinaako mukulu munno maama azaala momo 19 oba taata azaala momo 19 bo gyebali nabalabako bo bagamba batya sinnaba kwogerako nabo olaba bino ebintu lwakuba bigenze maawe kyenavudde mbagamba nti ebintu bino byandivudde muki mumawulire naye byanzivudde mumawulire bwe bibanga weebiri naye nze nkimanyi titebiriiwo nze nkimanyi tebiriiwo olw'ensonga temuli nnyo nsonga nti ensonga bweti nti oba no bamukute na mukazi nti oba no ati omuntu okukyawo okyayo omuntu from nowhere nga bakakuwa maharigi bakagateekayo anti kati oli bw'aba asazeoli bw'aba kyasazeewo mu mutima nga ye bwatyo bw'abagambye kubanga mugambye abagambye bwatyo olwedde buli omu akiraba naffe tuli ku kiri yasooka n'ateekayo oluyimba lwe bayita kambit olwa shasha brighton nga lulimu mesaji egamba nti ebyalaavu mbikuuye bitaddekiteekawo ali kate ero n'aleeta oluyimba lwe bayita enswaza badde tukola intavyu endalali eya radio ngambi toluwuliranga weewulira kafeero mwalimu mesaji yali ereeta direct nti waliwo obwenze bwali bugenda mu maaso
Tu mwami ne katewe na mkumi na inyo nyo nangamba tuwaruwa mwami ya mwa IDA ya liyakula kuredio na binyondola na yekati bidze atecho watumaji chifundeo ato mchala continuation ye ya jirese kwa ya wita andikeira mwami inadabuzi kana tela akomye wagama no doubt I'm single mchala chitegeza ati ya chawa inawe mdi kati antifola kati anti nzola chengu kwa nzulu luimba siru ulilano zungi nkera kuyimba Mwa kati ya mungu la mama. Mungu atiza kwa nzani. Mwa kato gani tuwa interview. Mwa kato gani. Mwa kato gani. Mungu tuwa igana yogele mama mbula kono. Tumutuse kwa matumula anga chifana inti. Neo nungu ufana nungu nga photocopy. Nga wanda gambe siye ye. Neto ya zetu tuwa mkisabu nito gina kona hawe. Ule vintu bia mauli le. Sibi runji nyombo fumbo. Ila chetufu. Sibi runji nyombo. Nafu ila tutuwala nyo kuteka yu mafina. Kwa kwanti katiba na abantu. Bona tukiriza anti bantu bafe. Tuangaliza chisinga chirungi. Tewali kusatulwa kugenda mbazo. Nyo nange sagala. Fulaba nti chisa tulukuka. Njaga wa chibere wa muu. Baba nze tofayo kukati wa bazade wa itima kunuonyeza. Kunuwa fayo kwa mwenyea. Mwuga mwana ntubatileze za kutia. Wakati kwenye kulaba. Umutima kubu ya ayano kuilangu ugata. Kamulinde. Umulenzi. Baga ni wadibadi. Sudia kumini. Kamulinde. Wana tukili Kampala. Nchima nchimuke nuteje kukua. Yada gamba jamu duwa? Ya wedu. Duwa ya wedu. Katazi. Katazi na kujira duwa. Hadia kujia. Hadia kujia. Wema, wenaba muhisi. Hadia kujia. Okay. Kamulinde, muhite. Nza njia kusitu kwa nganzo mzadi. Njogile kwa ni mzadi banda. Yes. Tulabe chidara. Yes. Ok. Tuyaza ni tuyaza. Njia kusitu kwa? Anu njia kwa chuzinga bubi njome. Anu pomola ba chuzinga? Mwafuta kulaji. Mwafuka maki ya vema uli. Tayagala mwema uli. Vema uli. Kwa vijoku. Social media. Uli kati nza ingenda kusitu kwa? Njogile kwa ni mbakuruwa nange. Tulabe kwa. Kali katuwa sabide, katuwa agaliza vilu njire visenga. Ya gana tugendo kudama, tuda kumukuru mulala ninyo. Neze do, oba mlimuru kutu. Mwumwala liru kutu kwa mchanka. Ateze mnange, yotubia vimu zanza indi mkuru. Kali, takumira pena. Yonso vodini. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.